asawa ya Olugambo tongera kwebaza bali kubera ku Bukedde TV yonaje muri mbitiri yamwe mungu abawe baraka bintu na bitambule omusama naye waingiride wa Josephat Sseguya ebitagambika boza kwa people banaye munje bale muri mutya kukola kakati naye nga soko ulirize ku Olugambo runo olyoko ugende okole wonya na yazeyo Ruthwa nyana ayagalayo uyu muntu yenga ayagale bati nga ekintu kyabayite sisi abazungu awulira asaka azagala nyo ine byokulabira ke byagala okwale tojja kusobola kubiwayo kali Canada awo atali okavaawo eyongere yagende mu convention yuna causes ye jagenda okay. Las Vegas msazali Nevada kakati koporo kute ba mtadde na ye otitegi devlu nchi wudi na hiyo badako zechi kakati bambi ndo msajia towe wa ebonesi taina msango guli yao nyonti chi kati wabula ya yamba kaba ntuwaivu takali wagula mvuchamu na haba yamba kwa kati yuli na nyini na jia tiye chisi ya nanga wumanyi chisi na manyi yako na uli lako nga vayino kukwata nibamu ingiza inasula yuli nebamu kute ewewe bito atuwaza bamu tade nebigwa jagwa yo wangu daka lo mtegede. Ya mwumanyi. Umuna Kenya. Tutere kawa akantu wako ulala weku jaguwe. Jaguwa muimbi ya jako ni wano? M.O.P. Yomu kubayimbi ya waina kasente mwa East Africa. Na wila ina naka nyonyi. Evita gambi. Na chuli la ina kunyonyi. Ya jaguwa mwumanyi. Jaguwa. Atubiri dechati iji. Ok. Kakati. Tujia kumufuna. Katusoke tude kunsonge. Wanukubanga kusomesa kusomesa. Okusomesa obulungi. Abantu banne mulekera okukola Olugambo nga mulabula biti ku Facebook kubadde kochi tichino ne bayiluisa ti WhatsApp kuli kochi tichino noyita banne Olugambo olumu muono nabwono nyimbera z'abantu mumanye issues eziliko okitegera bulungi olicha abampita ndoza president w'Olugambo olw'ensonga soko laba mawulira agali mu kintu oyo education kakati mukyala wa Ronald Mayinja bagamba ya noba na ya mazima, mchala wa Ronald Mayinja, Aisha na chiyune. Tano banga kuu. Umuka kuna kuvaa wa. Aha. Ngabu obuzi, ngabu obuzi zaka antu wakatufu. Exactly. Kakati, abange yepima mkuno vanada. Ne yepima, kuwa waluo issues. Waluo ensonge ziba zitavula abagala na. Ezitajia kuvaa wa. Na uli ya karitasi. Uli ya chasi nze. Na yu wabawa ensonga. Na yengo ulita, one, omchala loyo. Aine yumusumbwa kisokera ddala Mayinja inayo ku mabanja ngabantu bonna abantu bakola ki babona mabanja yazimba Roma Motel tulage ku mayumba ago bo yazimba eyo jolaba ebuna mwaya ne bagamba nga muntu kizibu kuzimba ekintu ekyo nga tebakubanjiza kati aina bwaba aina okusasula kigambibwa natunde nyumba eyo jolaba yali buziga eyo ne bakayana nnyo n'omukyala aganti sebo kutwala ebintu bino waki likatukole ki baganti najitunda yugolaba natunirako ne motoka emu kubaye ye yangamba juzi wadde mukukayana okunji nnyo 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 yakayana sego yola kitondeka nemuga no kati atenze eyo hoteli nti nzi njagala ate kutegeeza abantu bitufu biriwo natuna ne motoka emu ya golden ban ne nga emotoka eyo baina wendala no Rachel tezagwawo nagamba sina buzibu kakati ne wajjaba bawe mbera okwanjula okwaliwo kwaliko okusikomugu okutagambika kulia kwedda kogamba ntino tata yali yagana omugenzi tata wana chiyune yali yagana okuleta omwami ono ngatasira muse kulira nene bagati banange tuleke omwana yasazeewo muwala mleke omusajja je nebamu wansale sale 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 zitako najja tulaga kwanjula oko tulaga kwanjula kwanjula oko kakati okwanjula ne kubao yonache yune gwetogerako Mayinja ono naleta ebintu bingi kwegama nebibera bwe bityo abo be bantu be abali balingiza nebikomera ona ona kwegaba jula kuba kwanjula kuli kwaliko buli kika kya muntu na bitex yabula ebintu wa olaba bali banywa kakali kusikomuguwa kukwatuza abantu wanji bufofofo. Na hili nama tofu olibabi chagulanyi. Chala babi ya kolanga metroni. Bibintu ebya letebwa ennyo. Ogwo mukolo nago negugenda. Negugwa bwe gutyo. Wakati mkusikomuguwa. Abamu wabechika. Tebasa nyukera chiliyao. Isa Musoke.
oyone ali wakati yantume elinya lya president ayaga okusinzira nga bwalaba kisusse kyetaagisa bwe kityo kakati ebyo bikomyawo ndoza bikomye bicha kubanga tubade kuchiri nkyo musajja ddala kiche kino byo mukazi tebinagwa wali waba wala Mayinja babera nabo nga olumu yaga mikwano jitwake kubifana ebya abakyala abo abawala kugamba oli Aisha baganda naye abo mba mukola ki nga kya too much nkyaba too much muba munyumya muba mukola mirimu bali ludda waba abakyala abo abawala abo wali wa mwali mu bandi isukulimba goba sinzo mutungako bamuta characters oyo kagamba babadde chibbu simanyi yagize na agama ndino tebagira najja simanyi Sseguya ne mama ange yakindabula ne mugamba mami bamugumona olina mulwanyi amalako bogamba mauli Sseguya abazze olwokuba bogaze ne bagamba sebo sibe basoose Eriyo n'abankubira amasimu bulijjo. N'abankubira n'embagamba bakulu. Abaana omwami kasitakkiriza nti babe. Sirina na mutawaana abaana batuuke. Batuuke. Kati n'oyo naye waba bamukuza bamugamba nti agira n'ayagala ku basajja abafumbo. Kati ye atuzaalire fatuwa abaana ate taafumbire walala. Anaabeera ku basajja ba banne. Aze simwegaana nga nti kakati era kkiriza ate siyenze Sseguya. Ensonga eri ebayo abantu bakulu babiri babaana mu kisenge ebiseera ebisinga. Kati nze Aisha ambasadi pati. Oli bw'aba yamwegaana be bamanyi oba baabala emyezi gyabwe nga tegibalansinga. Naye nze kintu kimu kye mmanyi nti kwe kasita oyingira geeti wali ewange. Omwami n'agamba nti oli mwana we. Karibu sana. Nekigwa tunaba ku ekyo kimu bannange kuba bazaala abaana. Munaye Sseguya naye nze n'emikwano gyanga era twayiga tuli bwe tutyo. Kati ate ekyokubiri olaba Sseguya. Omanyi kati nze kyeka ninga mpologoma. Kati ate wabeera mpologoma. Wabeerawo bupisi obulondalonda ku bukunkumuka. Kati bali mu kulonda oba obona bupisi baziyita batya mpisi. Ezirondalonda obunyama nze ng'empologoma wendi ate si. Wendi no Sseguya oja na kujja ku anniversary. Yabada kasantana noba. Atanda noba. Ate tasobokera ddala. Wavula. Waliwo abantu banumye nnyo obutabalabikako. Kubanga Mayinja agamba abawala abatetalabye abo. Betalabye. Tiyetabagala. Tiyetabagala. Naye botunulira. Anyway, tunabaleeta ndoze encha. Tebaliwo. Kale, tujja bayita onako rencha, no problem. Kubanga abantu bafaja kubira hostel. Obudde buweddeyo batutu. Obudde balakanga obweddeyo papa. Baso ne banyawo tusima singa simwe ate singa tubira gabane. Ekisigadde tugenda kiraga onako rencha tubagazo onako olusinga nze dola na amala owembwa. Sama Josephat. Good morning.